على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم أيها الإخوة، نعم الله تبارك وتعالى ويو سبحانه وتعالى atusobosezza okubeera nga tutuuka obudde buno bwe tutuuseemu nga tuli balamu, era oyo tabaraka wa taala atusobosezza okubeera nga tusiiba abo abasiibye omwezi guno ogwa Ramadan, n'abeera nga ago tutuusizza ku nkomerero yaabwo. Wallahi ni'ima kyengera mu byengera bya Allah tabaraka wa taala binene, walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Naye abantu abasinga obungi muffe tetukimanyi nti kino kyengera ekyokubeera nga tubeera mu abo abaddu abatuusizza okumalako Ramadani nga tugisiibye. Saba Allah ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala akkirize okusiiba kwaffe, kubanga khasara thumma khasara, kufaafaganirwa, loss nene, kufaafaganirwa kunene kwoyo abeera nga yasiibye Ramadani tabaraka wa ta'ala natagikkiriza. Nsaba Allah, musaba tabaraka wa ta'ala akkirize okusiiba kwaffe kuno, era temukoma kusaba tabaraka wa ta'ala kubeera nga era abalekawo abawo ku budde, abawo obulamu, era mubeeremu abo abagenda okubeera nga musaala salatul Eid, kubanga nayo sola nnene tabaraka wa ta'ala bwe yali nga agyogerako suratul Kawthar. Aya mulina okutusoma era tukitegeera wamusoma tutusemesa naffe tutusoma nga tusaala. Yagamba tabaraka wa ta'ala ng'agamba omubaka salawatullahi wasalaamu alayhi, fasalli lirabbika wanhar. Eyo tabaraka wa ta'ala yali ategeeza omubaka nti asaale. Abamanyi bayogera ku nsonga Allah gyeri kiki yali ategeeza omubaka okusaala ekiseera ekyo oba obudde obwo, yali amutegeeza salatul Eid. Kati ku salatul Eid eri ey'okusala ebisolo yamugamba nti sooka osaale, bw'omala okusaala wanhar, era ogenda osala ebisolo. Mu aya etulaga nti guno omwezi tusooka kubeera nga tuwa zakatul fitri, gye mwasomeddwa wano oba gye mumanyi okutusinga. Kati etambudde ku butambi, alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat, nti zakatul fitri etambudde nnyo ku mikutu egy'enjawulo. Tugiwa muki, tugiwa ddi, ku bantu 10 osangayo kati omu nga ttakali atakimanyi oba oliawo, kubanga essimu ze zibeerako emirimu mingi, talina budde bwa kutunula miri. Naye okusinza ku irimu gyatera ye ate okumpeereza, afuna irimu nezimusukkako, naga nti naye kinevuwe nemusaana, n'agisindikira nga anyanukula. Alhamdulillah, Allah amutukuumire. Kiba kitegeeza nti buli omu ku bantu abalina simaati zammwe ezo zemuyita simaati ani, irimu biiznillah mugifuna. Zaka okusiiba kutugenda indi eno tetugenda okusaala, tabaraka ta'ala yagamba nti fasalli, yagamba atya musati al-a'la, وذكر اسم ربك فصلى. اللي مشت أعلى تعالي كتير آية ما بقى آية يجيني ما بقى
سمعت سبح اسم ربك الأعلى. نعم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بسيمي بابا فنيو okusanyuka okunene abawadde zaka abamanyi bagamba nti aya eno yali direct egenda kusola eno gyetugenda okusaala enkya oba okwosa enkya biizinillahi tabaraka wataala saba allah kutegema abo abagenda okukisaala yagaa nti kad aflaha man tazakka wa zakara sima rabbihi fasalla nasaala n'okusaala omaze okuwala zakatu fitr oluvannyuma ate n'ogenda okusaala eri eraga nti fasalli li rabbika wanhar omubaka allah mugamba nti saala oluvannyuma lw'okusaala wanhar ogenda osaala ebisolo bw'omala okusaala idi genda osaala ebisolo era egamba nti soka oweeyo zakatul fitr oluvannyuma ogenda osaale nti wabbeeyi omwattu awaddeyo zakatul fitiri oluvannyuma ate n'asaala n'okusaala iyi wallahi kinene ayuha al-ikhwa ibada zonna omubaka salawatullahi wasalamu alayhi ze yasongako nti eno eri bulijjo nzija nti bagamba omubaka ge yasongako nti kino iyi wallahi ebeera ibada nga nnene era nga nkulu waliwo ensonga lwaki omubaka yajawula ku ibadaati endala esigadde nabwe kityo wettanire nnyo ezo eri omubaka bye yasongako salawatullahi wasalamuhu alayhi nkugamba owange gwampuliriza ku ilimu gy'olina olwaleero saba allah agikongere era akutegemu abo abagikolerako ezo zojjuzizza mu simu ze muyina ez'abamashaka ab'enjawulo abanene masha allah nti teweerabira kumusaba allah tabaraka wataala kuteekako abo abagenda ogikolerako ilimu eyo togyetika bwetise togyetika teweetika bwetise ilimu nobeera nga togikolerako allah yakwogerako mu suura ki kubanga mulaye masha allah qurani mugitegeera wabarakallahu fikum allah yakwogerako mu qurani gyebayita surati aljumaa bwe mba seerabidde kangisome munzijukize bwe yali nga ayogera ku beetikka emigugu abeetikka nga allah atugaana okubeera ngaabo abeetikka omugugu naye ne batamanya biki byakoze eki olina omugugu gw'otambula nagwo olina kyositudde kuganobeera nga tukikoleddeeko musati aljumaa tugitandike tulabe ya ayuha allazina amanu يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الغفور نعم ويحمل أثقال نعم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل الذين كذبوا بآيات الله بئس مثل الذين كذبوا بآيات الله جزاك الله خير abasula tawrat webali bo basulanga tawrat ekitabo nga bakiyina naye nga ate ebikirimu nga sibi bakola ki nga sibi bakolera kusiba guli osudde ilimu ogiyina takalirya naye ate sigyokolerako wallahi kigambo ebeera nsobi nene nkwegayiridde nti ilimu obanga ogiyina kati masalani owa media ono ye shakwafu wa media department ya media okubeera nga ye alikodinga bikodizi byako recording ate ye n'atabikola ki n'atabiwuliriza mukadde waffe ziwa oba nabeera nga ye abisindika abawa buwimmwe ffe n'atuweereza buweereza takali alina keyampeereza nampeereza naye ye n'atakakolerako مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا
etuno bisa mathalu alladhina kadhabu bi ayatina kyakulabirako kibi kwabo abawakanya ki gunoberanga okutte byokutte ate ayuha al akhi noberanga atobikoleddeko nkogalidde ilimu gyofunye mu bamashekhe bonna gye bakuwadde gikolereko fuba nnyo era osabe allah akuteekemu abo abagikolerako kubanga omutima guno muzito omutima muzito nnyo gwetaaga okubeera nga gwe naawe weesabirako allah tabaraka taala era ogamba ne bamaseeka oba abo walimu abakusomesa oba abakuweereza emesagi bakutuusizaako okubeera nga bakusabirako mesagi eyo ebeere nga ekuyingira era obeere nga ogikolerako ab'ebitiibwa Sheikh Karanga naye yazze waali atunuulira nange bwe ndi mutunuulira tutunuuligane mpaka obudde bunaazibira wangi naye wabarakallahu fikum nina ensonga nga bbiri oba ssatu zenjagala okukoonako mu kusiibula kw'omwezi guno gwe tulimu nti mutuufu tuli mu nnaku ezisembayo etubanga kirwaleero tetulusukka lwankya biizinillah naye mujjukire nga tetunaba kuyingira ramadaani wabulayo ennaku akaseera ako ki kyetwali twetegeka nakyo era kati yiino egenda badua allah egenze ramadan tulabe ki kyetubisiibula nakyo twalabanga ejja nga twetegeka tutya kati egenda buli omwanya olwanye kikyasiibula ne ramadan waliwo omusajja yaŋŋaye nti asaba waliwo gwe natuula naye wano ayajja wakame nanga nti alaba ramadan ebirewo myaka gyonna omwalabu ayajja natuula onaakuba ekifaananyi atetera kubeera yalaba ramadan ebeerewo ebbanga lyonna naye allah musaasizi ti ramadan yagikuwa mu budde ye waayagala tabaraka taala ti mwezi gumu tufuna nti ramadan eno eyangwirwa bangi mugisiiba okujjako abo allah tabaraka taala babajjeemu okubeera nga bamutya kubanga period ekadde katono ng'olwo ramadan egenze kyeyogera allah tabaraka taala ng'akakasa naga nti ayyaman maadudat naku ntono ziba mbale so ate esola najoogerako nti kigambo kinene kubanga esola ayuha likhwa allah yaga nti innaha lakabiratun illa ala alkhashiin esola gyemulaba tugisaala ng'oli mwavu olina kusaala oli mugagga olina kusaala oli mulwadde olina kusaala naam enjala ekuluma olina kusaala okuza olina kusaala mukadde olina kusaala muvubuka olina kusaala osibiddwa oli mu kkomera olina kusaaliramu mu kkomera tewali mazzi ndi mutooyi sharia tetukiriza kusaalira mutooyi naye osibiddwa tolina kyakkola oli mutooyi n'amazzi tolina bakugamba saala banyambudde engoye zonna bakitutte bakugamba saala nga bwolinga oli bukunya nti sola erina tulina gisaala mu mbeera zonna naye okusiiba ko kwa mwezi gumu ne kugenda okusiiba tosobodde okusiiba liisa okwo kugenze allah akusonyiye naye sola ayuha likhwa allah kyagamba nti innaha lakabiratun illa ala alkhashiin esola eno tubali agamba nti kankusaalireko naye okusiiba waliwo agamba nti maguletiogenda kutandika kusaala sitagire naye omugenda kutandika kusiiba nti kankusiibireko qur'ani waliaga nti nsomeraako ku qur'ani eryo linaga nti musomera qur'ani ampe sente naye sola ayuha likhwa tewaliga nti munsaalireko tufuna nti omwavu alina giyingira kabaka mwaba kabaka mbalaba we muliwa olina kukola ki
kabaka ino giyingiramu essola nammwe abasaidi eyo abateri bakabaka abasaidi eri endala amira abasaidi eri endala etali yakabaka nammwe omukulu wammwe oba mukama wammwe ayina giyingiramu essola wabeera nga muki emukakatako okubeera nga agisaala naye okusiiba waliwo omuddu Allah tabaraka wataala gwe yajjako okusiiba naye nga mulamu sariya naye muta obutasiiba naye sola terina gwe yajjayo nti ono tasaala oba ebigambo byange bitegerekeka Allah kyavuga ati innaha lakabiratun illa ala alkhashiin esola eno gye mulaba kigambo kinene nnyo si yakusaagirako illa ala alkhashiin okujjako Allah tabaraka wataala beyawa okubeera nga bamukolaki nga bamugondera tabaraka wataala be bategeera omugaso gw'essola eno tebakaluubiriza tufuluma wali netujja nga tujja okusaala ku kitale wali ku podiyamu kulwangeibula tuwategere podiyamu naffe nofa gyovudde oba tubadde tunyumyawo netuvaawo netujja okusaala nolekawo sale nga lyali anyumya innaha lakabiratun illa ala alkhashiin ekikujjaawo mu kunyumya kwe tubadde tunyumya gwe novaamu ibula nogenda nosaala ate nokubawo notusanga tukyali wali tekikolebwa okujjako ala alkhashiin abo Allah tabaraka wataala beyawa okubeera nga bagonvu gyali tabaraka wataala yi wallahi nabwekyo mbegayiridde nga mbagamba nti tumanye butya bwe tumaliriza Ramadani buli omu nyonya kyomaliriza nakyo Ramadani egenda osigadde olunaku luyinza okubanga lwe lwaleero oba lwolwenkya nti siibudde ntya nga bwe nagisanyukira bwe najyaniriza nga ejja kati ngisiibudde ntya era egenze mu maze gisiibula endese etya naw endese etya Ramadan ekyo buli omu yeepimemu akirabe olwaleero tulina ensonga eya salatul Eid njagala gikonako Sheikh Karango naye ajje kubanga oyinza okubagala olusembayo obuula oyinza okwagala okujja okubasiibula okubaku kyabagamba ekisembayo salatul Eid twagisomako twagirabako ku Katonda emabegeeri naye ntwegayiridde nti fuba nnyo okugisaala salatul Eid bw'owa Dubai kubanga Dubai tugayaala nnyo okugisaala olw'obudde bwa salatu al-Eid nti yo tugisaala twakamala alfajiri 1 hour overa tusaala kati olwaleero tuba tugenda gisalamu 11 n'obudakiika obugwanvu simanyi oba mwagirabye teyimuteko naye tuba tugisaala mu 11 kubanga suba tusaala 10 n'obudakiika obugwanvu kati wayitawo 1 hour katuba tusaala tugisalamu 11 n'eddakiika ezigwanvu obudde bwa buzibu okubeera ng'omuddu asituka n'agenda n'asaala okujjako marahima rabbi okujjako Allah tabaraka wataala beyasaasira kati wabanga akutaddemu abo abasaala subuhi weesuneko oga nti alhamdulillahi binicmatihi tatimu salihati naye bw'omala okusaala subuhi oba salatu lfajiri boddayo waka weetegeke okufuluma kugenda kusaala Eid toddamu kwebaka ayuha akhi muganda wange ampuliriza kubanga ojja kufuba ofiiridde obunene obulungi obuyitirivu nnyo obuyitirivu Allah tabaraka wataala bwe yayogerako mu Qur'ani nga bwetugambye nti qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalla ojja kuba ofudde mu bulungi omubaka saa sallam bwe yakuutira basahaba be ne abakyala b'abasahaba mu hadisi gye mwasoma bulungi eya ummu atiya oba ummu atiya
yeyogera munagamba nti ombaka yabalagira okubeera nga bafulumye nabo bagenda okusala idi bafulumye nabo abato embeerera abatafuluma bagende nabo ku lunaku olwo nabo abali mahezi babeere nga batuuka abaddu bagenda okusalira abo abahezi tebasaala batigalewo abatali mahezi abo abaana embeerera ne bamama babeere nga beetaba mu ssala. Ekyo nno baddu Allah bulungi omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yalaba obuli mu ssala eya Eid. Kyokkola nti basahaba bawuliranga ebigambo ebyo ridwanullahi alaihim mu bulungi obuli mu Ramadani n'obulungi obuli mu kusaala basabanga nnyo Allah tabaraka ta'ala abeere nga Ramadani agibasanzaawo bafuneyo bulungi mu birungi ebyo ebiri mu Ramadani. Nkwegayiride nti fuba nnyo okugenda okusaala Eid. Bw'omala okusaala okumewoka obeere nga owummula kubanga obudde buba bukyali waneddubaali. Nabagambye nti wetutuuka ku musalla nga tugenda kusaala mu kugenda kwaffe kwonna twambogerako wabarakallahu fikum betusaagala kuddamu olw'obudde naye bwe tubanga tutuuse ku musalla olwo ne twagenze twogera takbiraati twamaze n'okulya ku ntende ez'ewitiri ez'ensunsuuba twamaze okulyako ku ntende ezo tumaze okusimbulukako ne tugenda ku musalla olwo ne twamaze n'okunaaba olwo ne twamaze n'okubeera nga twambadde n'engoye ennungi ne tutuuka ku musalla tetusaala salato tetusaala kubanga ngosi muzikiti wabula twalawo bwazi kakeeka ne tutuula nga tuli kufikiriza oba ku takbiraati ezo zetuleeta ku lunaku olwa Idi. Wano waliwo takbiraati Ibn Taymiyyah rahimahullah yagamba nti bazireeta zazuulibwa mu ddiini nge takbiraati ezigamba zitya Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Takbira entuufu zezimu ku zino Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Eyowe ne wabaye ganti Allahu akbar kabira wa subhanallahi bukratan wa asila oba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira. Eyo zonna ayuha al-ikhwa gyeziri wabula yajjayo ezitaliimu zeboogera nti nasara abdahu wa a'azza jundahu n'ebigambo ebyogerwawo bingi beboogerawo omubaka abamanyi bagamba nti ebyo tebyasabata tebyava ku mubaka sallam. Wano wali abagamba nti Eid min alfaizina min alaidina awam bada awam sinina bada sinina olwona nga beegwa muki mu bufuba myaka ku myaka tulimu Allah ngoloba balaamiriza ebigambo nga bagwangana mu bifuba fazilillahi ta'ala ebyo byonna bya fazilillahi ta'ala abantu ba Allah tebiriyo wabula nabaga nti ekyasabaka ku basahaba kyebakozesanga ebigambo nga basisinkanye ku lunaku olwa Idi nga babadde basisinkanye obanga oli ayagaliza munne okumuwozaayoza yakozesanga ekigambo ekigamba takabbala Allahu minna wa minkum. Ebyo ebigambo badu Allah naawe kyomuddamu ye kyakugamba naawe kyomuddamu ne min alfaidina min alaidi. Nasema kwa wenye kusikia lugha ya Kiswahili kuna ibada katika ibada zenye kufaa kufanyiwa siku ya Eid ambazo thabata ama zilithibiti kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yeye hakufanya ibada hizo basi zilifanywa na masahaba wake ridwanullahi alaihim. Miongoni mwa zile ambazo wanazozani kwamba ni ibada siku hiyo ya Eid kuna kutania kumupa jamaa mwenzako kumwambia ati namupa Eid au
lugha yenu mnasema mkono wa Idi, kuna kutoa kaseti ndio mkono wa Idi sakarango. Lakini kuna yale maneno ambayo tunasema nyinyi Waswahili kule kutoka Mombasa, kutoka Rwanda kule Burundi, wenye kukaa vijiji vya Kiswahili pale Nyamirambo pale, Buyenzi pale, Majengo pale, Uswahili ni Uswahili. Wanatumia kauli zenye kusema eti min alfaidina min al-Eid Mubarak min alfaidina min al-aidina awam baada awam sinina. Hiyo yote hayakuthibiti kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yaliyothibiti kutoka kwa masahaba ni nini? Ni kauli au ni neno ambayo masahaba walikuwa wakikutana siku ya Eid wanapeana haya maneno kusema kwamba takabbala Allah, Mwenyezi Mungu atakabarie amali zetu au kazi zetu tulizofanya. Takabbala Allah minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atakabarie na nyinyi pia. Na wao wanamrudia kauli ile ile, wanamwambia takabbala Allah minna wa minkum. Ama kumtanguliza mwenzako kumwambia Eid Mubarak, hicho wanazoona wanasema hawakutanguliza neno hilo masahaba ridwanullahi alayhim. Shaka anaulizwa, je, nikiambiwa Eid Mubarak mimi nimrudie nini? Anasema wewe rudia neno lile masahaba alikuwa anaitumia. Neno gani? Takabbala Allahu minna wa minkum. Ama min alfaizina min alaidina, na kukutana vifua ukamupa kifua chako mtu ambaye umeenda naye kwa gari, mnafika sehemu ambayo mtakayoswalia ulikuwa naye leo tumekutana leo hapa, tunatoka hapa tunaenda tutaswali Sharija au sehemu yoyote kwa mswala. Unaona vile tukimaliza kuswali tunatoa ile mikeka yetu tunaleta vifua sasa, takabbali minna wa minkum. Mnaangukiana vifua kwa vifua, mnapeana vifua. Hicho akina dalili kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kiko na dalili kwa yule ambaye atakayokuwa amekuja kutoka mbali, hakuwepo, hamkuwa miaka mingi amuonane, siku nyingi amuonane. Mtu alikuwa anaishi Abu Dhabi, siku ile ndio mnaonana, unamwambia bado upo? Bado nipo. Hapo unaruhusiwa kumupa kifua. Lakini kama mlikuwa mnaishi na yeye, mlionana leo, jana mlikuwa pamoja, leo tulikuwa pamoja, tunaenda pamoja kwa gari, baada ya swala utaona Wahindi wanafanya, wa Pakistani, wa Arabu na nini wanafanya mambo hayo, na wewe omwangukie omupe kifua mwenzako, utakuwa umefanya yale ambayo hayakufanywa na masahaba wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupitisha waja kuifanya. Abantu ba Allah bemtibwa tumaze okusala Eid na bagame takbira zile tewa mpaka imam kastajja kuyinjira tutude kuleta takbira mpaka tumalo kusala nga tutula tuliza kutuba mbega ile nnyo bila bigambo nabisomesa zake mabigeri nembe igairi temufao nga kutuba tenda bakukwa kubanga abantu basinga tumalo kusala imam na malo tusaza Eid nga abantu batambula bagenda. Imam asituka kusoma kutuba kubanga kutuba esomebwa baada salatul Eid nga abantu batambula bagenda. Nkwegayiridde gwe ayagala obulungi abadde mu Ramadhani akaaba olwa Ramadhani okumugendako, akaaba olw'okukasuubira nti Allah okusiba kwasiibye kukkirizibwa wanaswale. Nkwegayiridde tuula wansi owuliriza kutuba. Suri alwarabu ategera kuba mu warabu, tuula wansi empeero genda zifuna owuliriza kutuba. Tovaawo kubanga omweru afuddewo, togenda kubanga omweru asutuse n'agenda, togenda kubanga ow'ekirevu agenze, togenda kubanga ow'ekanso eyo eri mu maviivi agenze. Takalira bitegereke kubanga takalira musalafu ye tumaze okusala n'atusuka n'agenda. Gwe beerawo ofuna obulungi oba okuwuliriza kutuba kulakolola Eid. Tukirizibwa okuvaawo nga imamu asoma kutuba, tukirizibwa, naye ekisinga obulungi ayondekawa kwe kutuula n'owuliriza kutuba. Nzise okusala Eid n'ensanga nga bamaze ogisaala Eid, abaffe nkole ntya mbasanzemu okutuba
nkole ntya shaliya ekugamba ng'obasanze mu kutuba kubanga basadde dda tuula wansi osooke owuliriza kutuba oluvannyuma bamala okusoma kutuba situka osaale essolatu eid ogisaala otya nga bwesaalibwa ebigambo ani abyogera Salih al-Fawzani afadahullah Allah mutukumbire shekhe bwatyo bwe yagamba Fawzan bwatyo bweyeyogera ebigambo bye Allah yahfadahu Allah mutukumbire nti singa osanga essola nga essola ewedde okusaalibwa naye nojja nga abantu bali mu kutuba wakereye nojja nga abantu bali mu kutuba wakereye tuula butuuzi wansi owuliriza kutuba bwe bamala kutuba kasiteggwa ne bagenda bwe situka osaale essola eya idi ogisaale nga bwesaalibwa kitegeeza ki nti osaale era akesooka oleete takbiira 7 nga tekuli takbiira ihram kitegeeza nti oteekako takbiira zonna wozibala ziba 8 webamanyi abagamba nti zibeera 8 nga zonna ozigasi era ku bamanyi abagamba nti zibeera 7 nga kuliko takbiira ihram nga bweba teriiko etakbiira ey'emizizo zibeera 6 nabo basahaba bakikola era kiriko ebigambo walillahi alhamdu wal minna nti byonna biba bituufu imaamu byaba bakusaaziza nawe kyoba otutte kiba kituufu okkiriza okuleeta 7 nga ku 7 kuliko neemu ekola ki ey'omuzizo etandika essola okkiriza okuleeta 8 nga ku 8 ezoleese kuliko emu etandika essola gyetugamba ng'otandika essola gyotandika nayo Allahu akbar kati oluvannyuma lwa takbiira eyo ng'oleeta 7 oluvannyuma lwa takbiira eyo okkirizibwa okuleeta 6 byonna sabata basahaba ridwanullahi alaihim babikola kyokoze fabiha ni'ma era waliwo n'eriwaya egamba nti omubaka saa sallam yasaazaako takbiira emeka 4 era nange nagisaazaako alhamdulillah basobola okuleeta takbiira 4 zokka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar n'otandika okusoma otandika ddi okusoma ku takbiira esembayo kasitole Allahu akbar Allahu akbar Allah kasitazikwayo zogenda okuleeta esembayo olwo otandika okugamba nti a'udhu billahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ngabo esaalibwa mujjama era naawe bwodisaala ziwa kitegerekesa abaffe singa nsanga basadde dda nga ne kutuba ngeza okutuka naye nga bagimaze okukirizibwa okuliwa eswala eyo ku kigambo kya shekhe rahimahullah Allah mutukumire eyatiisa nti olina okubeera nga wagiriwa niwakubadde nga waliwo abamanyi abalina ebigambo ku nsonga eyo naye kinatebenkera nakyo nti okukkirizibwa ogiriwa abafe tukkirizibwa ogiriwa mu jjama emabega eri twabagambaga nti tetugiri ekigambo kiriko ebigambo byabamanyi nti okukkirizibwa ogiriwa mu jjama ne mujja abantu abazze okusaala mukereye abantu 6 omu n'abasaaza era okkirizibwa ogiriwa wekka bamaze muzze nga abantu bafuluma gwe n'olimirira wali n'ogisaala nga bwesaalibwa ebigambo ebyo ebigambo bya shekh waffe Allah mutukumire byebigambo bya Isa nebikkirizibwa n'akkiriza okubeera ngaeswala eyo ayonehwa tugiriwa niwakubadde nti waliyo ebigambo byabamanyi abalala naye nze ekyo kiwabende kyenatebekera nakyo kubanga obuze kusaala wabarakallahu fikum olekya tuyinza okusaala idi naam enkyo tuyinza okusaala idi biiznillah singa tusadde idi tuba tutegeeza nti idi etomereganye nejjuma tukole tutya idi yetugenda okusaala bwebanga yankya eba etomeregana erejjuma idi eyagwa yatomeregana yasinkana nejjuma idi eyagwa naye no webanga twakusaala nkya eba esinkana erejjuma tukole tutya ebigambo ebyokusaala idi nga esinkana nejjuma
abamanyi bayawukana emirundi esatu, abalala bagamba mirundi ebiri, abalala mirundi esatu. Baagaza ku nsonga eyo ne bagamba nti Idi kasita esinkana n'ejjuma, bw'oba ng'osadde ejjuma eri abagamba kasita osaala Idi ku makya, olunaku lw'ejjuma enkya ng'ogenda kusooka osaala Idi, ejjuma eba tekakatako kugibeera ng'ogisaala, tekakatako kugisaala. Kitegeeza nti ayagadde ajja asaale ejjuma nga wasadde Idi ku makya, oba oyagadde jangu osaale, oba toyagadde sigalayo nga weefumbira masalago. Ekigambo ekisooka kyekyo onakitegerekesa nti kasita osaala Idi ku makya tugisala 11 n'ekitundu. Bodde waka bakugamba nti osobola okubuulizaako oba tulooto oba kufumba ennyama zo zifumbe. Onaawulira nga baziina okujja okusaala ejjuma ku muziki tubadde okusula wano ebbali osula wali nga gwo buli wano weesigalira owaka weefumbira amasalago. Eyidi ejjuma eyo tekukakatako. So nga ate wattu nga siidi nga ate asadde Idi ku makya nga Idi tuwagisadde ne baziina ku jjuma ebekakatako okujja ogisaala kasita kakukanda ng'olimu abo abakakatibwako okusaala ejjuma n'otagisaala nga bajaziinye, oba ojja mukadde kujjukiza y'omubaka sallallahu. Mahadisi eya Ibn Abbas radiyallahu anhuma gye mumanyi obulungi gye yagaa nti man sami'a nida, omuddu kasita awulira okwaziina, omubaka sallallahu yagaa nti kasita omuddu awulira okwaziina nga baziina n'atajja eri gye baziinira, n'atayanukula kwaziina okwo kugenda eri gye bamuyita okugenda, n'atagenda nga talina nsonga emusanyisibwa, ne bwasaala owaka eswala etikkirizibwa. Bameka akawa abaala obukeeka owaka sole awo waka n'ofuluma mu korido bayita korido, gunokaala awo nga omuzikiti guli awo wansi, olwalibadde enva mu zuuli, omuzikiti guli waka gundi mu nnyindo, naye omuvubuka gwempangala naye musanza yaza akakeeka mu korido bwengendo mukukumo nga gyali atuuya n'alagayimaane Allahu akbar nti yasiibi, naye omuzikiti guli wansi okkirira. Naye waba agenda kuteekako yatayima akkirira wansi, waba ayagala amazzi gakunywa tegalimu mu firiji akkirira wansi oganona misana, kubanga abantu tulina kyetwekwasa ntutya nti bajja kutta nga biri ebiri owammwe eri ekyannamukaaha gye simanyi, ekyannamukaaha sigamba Uganda ekyawa omujaito kati ontwala ku subiwe kakati mugante abaana Khalid nsonyiwa okwogera nyingiddeko mu saidi endala tojja olulala n'oŋŋaana okusomesa mukadde wa nti nayingidde ebyobufuzi. Abantu bakomplaininga nti abaana mukama waffe tuyambe, abaana tubatwala ku subi ku makya 12 obudde eba ekyali enzikiza, abaana baffe bajja batwalako. Oyinza okukwasa nti ngenda okusala bansaleko ku subi, kandi saalira owaka wano tekiriiwo ziwa. Buno oyagala okutala kati kyo nabadde ne mukama wange twayingiddeawo ne tuyingira okusala, twabadde tulina amalambi gaffe getutambulamu ga bazamani baako, nabadde mukama wange nga bazamani getutambulamu ne tutambulamu awo, mukama waffe alina yatusiza omulala ne tutambulamu awo, naye nga tweyagala. Tetulina kutusuubira kutukuba katayimbwa, tetulina kutusuubira nti akati muyingidde emmotoka mugikyusa egenda sayidi eno ekikuga sekakalangwa nsonyiwe obadde ogenda kujja okusomesa, naye mpulira ndaba nga nyigidde, naye ajja kujja obasiibula naye barakallahu naye abalala beekwasa amazzi aganyogogo waka bwana swale ni muno yake obudde obw'omusana amazzi gaba gakola ki, osobola okugannyogoza n'otawaaza ati kuguma likutta. Webeera mu bisalo by'empewo amazzi gaba gookya, wallahi maakulu kigambibwa Sheikh Musa okubeera nga esubuyire nti amazzi oneekwasa amazzi, oneekwasa akatayimbwa, abalala bajja kwekwasa ekiri kyesijja kwogera nti oyinza ogenda okusala ne bakukola ki, ne bakunyiga mu nyiga y'e Dubai si ey'e Uganda.
ngamba nti ne mu nyumba bajja kunyigiramu naye ayuha ikhwa wallahi abasajja babyogera dda abakuraishi abakufaru emabegeeri Allah bagamba nti mufulume ombaka abayita okugenda okulwana bayogeranga ebigambo nti bajja kufuluma mu nyumba banaaleka yaani bati ayebogoma lingi ne Allah yabagamba ati kul naaru jahannam ashaddu harra law kanu ya'lamun bebekwasanga kebogoma lingi wabaekwa musana mungi tetujja kugenda kulwana Allah nabagamba nti wembanga mu kiti ekya musana guno nti gwe mungi naye ate omuliro gwe gusinga okwokya okusinga ti naye bali bekwasa nti amayumba gaffe tetujja kugenda tunaagalekerani Allah yabalaga nti ne mu mayumba gammwe basobola obasangamu ne babakola ki kati namwe ayuha ikhwa ekyo tekigendako nnyo wabula nti tusalira waka kasita osalira waka ng'owulira annida okwazina nga tulina mu mateeka g'obusiraamu ekikukkirizibwa okusaala owaka kyeki ayuha ikhwa abamanyi baatuwa ne bagamba nti kwe kutya alkhawfu okubeera ng'okutya kw'amaanyi okuliwo nti ona wofulumiraawo bakugjawo bakutta gavumenti etaddewo kafyu temulina kufuluma ku ssuubu isaawa ezo ete kanfulume emunankwata nja kufiira mwenjana wemwampa amasasi buli afuluma tumukuba amasasi kanfulume mugankube kasitoofa olwo nno Allah agenda kukuluuza kubanga Allah yagamba nti wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima kafuwali waliwo obutali butebenkevu babaga nti okusinza ku nsonga ennene temufuluma tofuluma saalira owaka alhamdulillah tetunaba kukifuna waliwo obulwadde bubaddewo tukyasobola kugendawo ku muzikiti olw'obulwadde tofuluma sigalawo ekisembayo abamanyi kyebaleeta baleeta ekigambo nti enkuba singa eba etonnye ng'eyitiridde tofuluma mu nkuba kutwala bisooto mu muzikiti asigale wakosalire wakeswale jakkirizibwa owatali ebyo ebisatu abalala bagamba bibiri ebitali ebyo kasita ogisalire waka ng'owulira okwaziina abamanyi baayawukana abalala bagamba nti eswalayo tekkirizibwa ddala olw'obujulizi bwebaawa nange benatebenkera nabo abalala baga nti ekkirizibwa eswalayo naye oba ofunye ate ezambi ayuha ikhwa mbegayiridde nti wemuwulira okwaziina olwa hadisi ibn Abbas radiyallahu anhuma nti mugende okubeera nga musaala maliriza ekigambo ekigamba nti kasita obeera ku jjuma nga wasadde iri ku makya ku jjuma netuuka obudde bw'ejjuma tekkakatako sola ey'ejjuma ogisaala osigala owaka wadde ng'owulira azaani olwo omubaka salawatullahi wasalamu alaihi aba yakuta hadisi iringa 6 ezogera ku nsonga aba yakuwa olukusa obutasaala ejjuma eyo bw'obanga wasadde solatul eidi ku makya mu busozi obw'ekiramu abalala ne baga nti ekkakatako okubeera nga bw'obanga wasadde idi era ekkakatako okubeera nga ne sola eya ejjumaa okubeera ng'ogisaala kubanga salati yejjuma eri farada eri wajibu ekakata kuli musiraamu musajja atali mutambuze era atali mulwadde era atali mukyala era atali mutumwa abasigadde bonna bakakatibwaku salati yejjama salatu juma kati abamanyi abalala bagamba nti olw'okubeera nga ekisolo eyejjuma yakakata ate nga salati eya idi mulimu ebigambo byabamanyi abalala bagamba farada kifaaya yesola omu agikola abamu bagikola emalirira abasigadde abalala ne bagamba nti farada al-aini ekakata nayo salati ejjuma salati al-idi eyo olina okugenda n'ogisaala abalala ne bagamba nti sunna kati olw'ensonga y'ebigambo byabamanyi beboogere ebyo bagamba nti bw'osaala esola ey'okumakya salati al-idi ne idi n'ejjuma ebikakatako gisaala ebigambo bingi ku bigambo byabamanyi naye kyenatebenkera nakyo ekiriko basahaba abangi n'ebigambo byabamanyi ebingi kiraga nti kasoosaala salatul eidi ku makya ejjuma tikakatako sigala ng'okola ebyo kati maliza n'ensonga singa ndimu abo abasadde idi ku makya
omubaka yanzikiriza obutasaala juma naye bembeera nga nsigadde owaka ezuhuri ngisaale bitegerekeka amini kyenjagala okumanyiza nakiki nti ejjuma singa esisinkana ne idi ng'enkya singa kiba obanga ejjuma ramadaani eyaggwa idi yasisinkana ne juma nkugane nti ebigambo birimu ebigambo by'abamanyi naye kasita osaala idi ku makya ejjuma eba tekukakakatako kugisaala sigala owaka ng'okola emirimu gy'emirala abalala baga nti olina okugisaala ate era abalala baga nti kisinga obulungi kujja n'ogisaala naye ku imaamu asaaza kubanga wano tewali imaamu ku imaamu obanga yegogenda okusaaza nga wasadde idi ku makya kikakatako Sheikh Hasani okubeerawo ku muzikiti n'olinda abagenda okujja okusaala ejjuma obasaaze kasita bajja ne batawera muwendo gwa kusaaza juma musaala zuhuri ebigambo byabamanyi abamu naye ku maamuma awulidde okwazira yasadde ku makya idi weesigalire waka okola ebirimo gy'emirala wefumbira akatogo oko biizinillah okawa abasiraamu babasobole okubeera nga bakalya era abasajja mbakuutira mufumbe ku mmere ku lunaku olwo lwa idi nimbakyalama mwesibe ekikooyi wesibe eki ekikooyi ofumbe ku dipatimenti y'okusiika obeere nga gosiisa ennyama mama abaana asale obutungulu omwana wo obuwala alonde ku muceere kumuwaho omuceere ogwama ogwekulonda ogwa Uganda n'ogwaffe wano tetulonda ng'ebakujjole tugufumba era challenge nene mu bannayuganda wandisewo nkute kulonda enkale weesibe enkutu so si kusigala mu ntebe ndeetere kino ndeetere ng'okeereza kulako ku mirimu yoza ebintu ayibalake muganda wange mukyala ng'ali wali atabula mugundi nawe yoza ebintu nze kikujjako ki ekibeera nga khairu lbashar asinga mu bitonde byonna okubeera ow'ebbeeyi ku duniya kuno ng'ebimu yabikola salawatullahi wasalaamu alaihi ng'ate yalina abakyala ate ab'ebbeeyi ate abaagala okubeera nga bamutuusako buli kamu ku lw'obulungi bwe yali nabo n'obulungi bwe bamanyi obw'okuweereza baabwe naye omubaka sallallahu yabikolako ayubalekawa nawe kityo fumba ennyama gumwe nino gyefumbire nawe olabe omunyo gukaawa gutya singa okukaayiza omukyala kuga nti leero sweetheart nga gukeyayeemu omunyo nga nawe bulinaku okikola ki bwokimugamba sikyateeka wabula kiba kirungi n'omukyala ajja kusanyuka n'abaana bajja kumanya nti taata lwaleero idi atiriiridde Dubai tumiisize ennyama ya taata gyatera okutusiikira wano naye gwe lwoliwo tebakumiisa lwoliwo ne lwotaliiwo tobaawo ki enjawulo okujjako enjawulo yakuyomba buyombi n'abwana kubeera nga obuyisaamu empi ne maama waabwe nabwe kyoayolekawa ekyo tukikole sigalayo ng'ofumba naye gwasigaddeyo owaka zuhuri okkiriza yensonga gyemaliza nayo okkirizibwa okusaala zuhuri oba ne zuhuri eyitawo mpaka ku asiri ebigambo byabamanyi nakyo baayawukana bagamba nti embeera ey'okubeera nga salawatullahi wasalaamu alaihi yatuwa olukisa abasooka bagamba bwe bati kukyokusaala zuhuri nga obadde wasadde idi ku makya ejjuma n'otakisaala n'osigala owaka obudde bwa zuhuri ne butuuka okkirizibwa okusaala ezuhuri owaka abamu abamanyi bagamba bwe bati abasooka nti nti tokkirizibwa kugisaala zuhuri beera waka wefumbira amasalako mpaka ku asiri kubanga omubaka yatuwadde olukisa obutasaala jjuma ng'ate jjuma yebalibwa ku lunaku olwo lwaki kubanga olunaku olw'ejjuma eswala ebalibwa ku lunaku olw'ejjuma kiki zuhuri oba jjuma kuba ejjuma eswala ebalibwa ku lunaku olw'ejjuma enkya wadde nga si Ramadan tukkirizibwa ebalibwa yesolati juma gyetusaala eraka mmeka kati gwe juma ne zuhuri ali wano ojja tuwulira gye wajja juma ate oluvannyuma n'osaala zuhuri we muli wano balule ye ng'asaala ejjuma
ne muzikiti gwa maje gulisa yomusha okubera bidde wali bakwita sekamini bayita bati jumane sukuli wali bukoto Chadondo dinatete zimane zikuli eswale kakati wako kusala kulako lejuma era akepiki naye yaganti angisadde njimaze naye kansala ezukulu Ibn Baz rahimahullah yabuzibwa nti nzikiriza okusala eswala ya juma oluvanyuma nsale nezukuli naganti eswale kakati wako kusalibwa olunaku olwo lwejjuma ebeera jjuma etegana kasomala okusala ejjuma kiba kikumalidde tosala akandala ennya naye ate bamubuuza ku nsonga eno kubanga Sekakalangwa yali sayidi eri endala kyokula nti njokedde nsanyuse nnyo okubeera ng'atuddewo wansi nti abaffe lwaki tetusaala zuli kubamanya abaga nti zuli naye tesaalibwa kubanga omubaka yadinjawo n'akkiriza nti omuntu asadde idi kiba kimubalira obutasaala jjuma kubanga ejjuma yeyina okusaalibwa ki ku lunaku olwo kati omubaka wabanga agijjeewo yennene kati zuli tekakutanda n'ogisaala kubanga ekyabadde kigenda okusaalibwa ku zuli ku jjuma yabadde ki ku jjuma yabadde jjuma teyabadde zukuli ate omubaka agijjeewo kati wabagijjewo nti yatukkiriza obutasaala mpaka ku asiri nga kiri mu hadisi ya Ata ne Zubayr abamanyi abo hadisi era abamanyi bangi zebetololerako Imamu Shawkani rahimahullah ne Albani sheikh wange rahimahullah ne Ata n'abamanyi abalala bo bakkiriza bagamba nti kasitosala idi ku makya tosala juma ne zuru togisala ngoli mu makaago weerire masalago wefumbire genda mu paaka genda ojja kuddamu okusala ku asiri olw'obujulizi bwe bwesembesa obuli mu hadisi ezo ebbiri naye abamanyi abasinga nabo bagamba nti kubanga eyo farada kino okubeera nga bw'oba tosadde juma nezuri obeera obako owo olisala mwebuli abamanyi era abasinga Sheikh wa Karangwa Ofemin mwemuli ba Fawzani mwemuli ba Ibn Baz mwemuli abamanyi abalyawo nga baga nti olina okusala zuri wadde tozise okusala juma so ekiwabendi agamba kiye bigambo ebyo ebibiri bimaliza nabyo so ekiwabendi oliwa kwaba ababiri Karangwa ye tumutegedde gyali wadde tanakwogera neze mumanyi ne lujjawe naye Sireki Wabendi agamba ki ekusooka nga sinakubagamba kyeŋŋamba kinywereddeko mbaga nti bannange kirungi bw'oba ng'osadde eyiri ku makya ng'oli kumpi n'omuzikiti oli waka oddeyo osaale ejjuma kirungi kubanga omubaka sosala yasala ejjuma eyiri ku makya na ate yamala era n'abagamba sahaba nti ayagadde ajja okusaala atayagadde okusaala ejjuma kyetegeeza atayagadde akoleki aleke naye wana mujammi'un naye fetugenda nze oba fetugenda kubeera nga tuzisaala twasadde idi ku makya ate nejjuma tugenda kukola ki naye tusaala kati kirungi badwa Allah mugende mu kisaala naye singa biba bikutomedde bino ebibiri kikyokola njagala olukusa mubaka lwe yatumwa okkirizibwa kati Sireki atebenkererawa Sireki agamba nti wobanga siri bize nnyo wakaawo sifumba sikola ki anja genda nsale ejjuma bwemanga ndi bize nonja kusigala owaka neyo ezuhuri sigagisaala oba wetakalanga wette Sireki yatebenkerera Sheikh waffe Abdulwahab Karangwa Allah mutukumire oyo naye mufti waffe Allah mutukumire kyenabadde nga nti mala okwogera mugamba jayogere wa barakallahu fikum naye sijja mmukkiriza kubanga kasitaana ayogera ajja kusangulawo ekyange naye nga byonna bigambo binywevu ekigambo abamanyi abangi kye baliko bagamba nti osaala zuhuri naye obujulizi balina obujulizi bwe beesembesa naye nze kubana abagamba nti tosaala na zuhuri bwe beesembesa bwe bunene ku sayidi yange okusinga obwabwe ebigambo byange mbimalirizaawo kululisa kkiriza bibuuzo twaliwo obudde bwa bibuuzo olwaleero kante ebibuuzo eddakiika esigadde ku salatul eidi wa barakallahu fikum ku zakatul fitiri
Sheikh Karangwa ekigambo kino Sheikh Lujja yakisomesa zakatul fitri naye singa nina abantu bonna be banvunaanibwako kano mukatwale ngetugamba zakatul fitri ebanjibwa ku muntu nanyinirani nanyimaka siba kuli bali abanga bagadde okwesasulira bo besasulira kakati wemanga nsobolako okusalisirako nze ne maama wange oba ne mukyala wange abalala abaana nga sobola basasulire sirina busobozi nkola ntya kikirizibwa wesasulireko gwe nati ne maama w'abaana obusobozi webukola ki webukoma wabarakallahu fikum bwobanga era tobusobola gwerira abaffe bwolimu abo abawa zakatul fitri naam bwobanga abantu bagenda kufuna kyebali obukiro emisana iwaidi naki n'ekiro kyayo kati awo ojja okuŋŋa nti siriimu waliwo twali tugenda okusaala esharija oliraga nti ze ffe tulimu abo abawa zakatul fitri tetulina kuweebwa naye ng'omusimbi gwalina wano omanyi waleti zaffe bazamaani tezituva ku ki ne mutoyi tugenda nazo naye zijja kugwa mutoyi ate wejjusa ogaye nti singa nagirese wali babarakallahu fikum nabwe kityo tukirizibwa okubeera nga tubeera betusobola ebibuuzo ntandise ebibuuzo ekigambo kino ekyokusaala zuhuri zibwe tulinatebeekera nakyo imamu Shawkani ne Ali bin Ata abamanyi abo bakikiriza wallahu a'lam tekibakonaganya bwekyotutte kiba kirungi era otebenkera nakyo wabillahi atawfiq bismillah naam naam eso okusala ezuuri owaka byagenda okwogera nange byenjogeddeko ne mbagamba kituufu anti naye kyagenda okujja ng'akoonagana kati wali bwetaavu kumuleetwa n'ekirevu kye n'ekitiibwa kye okumutuuza wano nga byagenda okwogera ate bigenda kukoonagana bya kubanga olwere bikoonagana kyenkugambe nti ekiziwa choice nga temuntereza mu luzungu katuufa ero nkutte nti lamula bw'oyagala okusala ezuhuri nga tosadde ejjuma fabiha wa ni'ma ekyo abamanyi bakyogera bakituufu nabali abatasadde zuhuri mpaka ku asiri fabiha wa ni'ma nakyo kituufu bwekyoyagala Sheikh Musa kyogera nakyo kubanga kyagenda okwogera talina kirala kyagenda kwogera kubanga olw'obujulizi ye bwobesembesa balina bwebesembesa namwe nyina bwe tubesembesa bwetusobodde kufulumya naye nga bonna balina obujulizi bwesembesa talina bungi nnyo bwesembesa nze mbumanyi wabarakallahu fikum wabula kyebesembesa nti bebangi kyekinene ekirimu wallahu alam alijja mujja mufuna wali ku jjuma biiznillah nga sinakuta bibuuzo ekirala enkya ayuha al ikhwa nziramu bwebanga yidi enkya darusu eya masjidi hamdani wano waggulu wali wetusomera ffe bannayuganda emyaka gyonna tubayita okubeera nga mujja okulya naffe yidi Sekarangwa gibabeera eyo ne bakhaliri mukalakasa batakalirya baani baswale baani tubeegayire tubayita n'essanyu eringi nti darusu egabudde ku lunaku olwa idi saawa mmeka zigenda kubeera saawa okuva ku saawa 4 nga tulya mmere mpaka onaakoyera gweyogga onaavaawo n'ogenda ez'okuvaawo tetuziwa wabula tuwa zakutandikirako kulya masala awo mugenda okwawula okukyawulira kino kyemujjako wano n'ekyaffe kiri darusu egabudde kino muzeeyi akoze eki agabudde nawe ekyo mbeegayirire n'essanyu eringi mwababeera mwamuliya omuzikiti guli awo mutono ng'ovudde ku masika biiri wali otambulako omuzikiti oguli awo gwe tusomera bulina buli juma tujje ku juma nga tumaze okulya dda mwabagenda essalija mugende mugirye era tutera okusinkanayo ne tutunuligana nti nawe oze ntiyensize naye tugirye tukomawo biiznillahi jalla waala tujje twebakemu bwe twebakamu awo ejja kuba emaze okukola ki tumaze ogitema ate ogisala kati awo tukkirizibwa okubeera nga
tujja wano biiznillah okubeera nga tusaala tulya ffenna yidi biiznillah okutandika kusawanya tubeegayire badu Allah mujje tubeere ffenna tulye ffenna tubeere nga tusanyukira wamu tulina wadde nusu 10 kyogenda kuwaayo oba tubali kutusomesa tetugenda kusomesa tugenda tulumba mugenda kusomesa ku byayidi tulemesa amasala tewali ate tetukonaganyira abantu bonna buli ayayisa abantu bayise oluvannyuma lwaki lwa juma bano olujuma abantu bayise ababuzabi bayise podium mutuyise weekend ya Friday ki eri katumula nti tetukonaganye tuwali kukonagana tuwabaddewo karangwa ne straight kati awo mujjo biiznillah tusibuke fena biiznillah jalla waala enkya kusaawa wetubanga idi webanga si ya lwamukaaga era ku lwomukaaga kutandika kusawanya kulya masala mpaka wokwera gwogendera biiznillah jalla fi'ala ebigambo byange nsaba wabadde wetikanaam botasala idi kubamanya abagamba ofuna omusango kubamanya abagamba nti farada al-aini oba ofuna omusango kubalabaga nti atofuna musango webabanga abamu bagisadde gwe newotasala tofuna musango abalabaga nti eba sunna naye ekigambo nze kinatebekera natusaitiwa abende nti bwotagisaala ofuna omusango nagenda naye ekigambo kigaa nti farada aini yakakata kulwa hadithi ne ayat eziraga obuzito n'obulungi obuli mu salatu al-eid okubeera nga tukisaala ne hadithi ya ummu atiya radiyallahu anha ekyo nno kinatebekera natunaam naam ensawo naam esebo ku baana babiri alina abaana babiri naye ayagala kuwasawo emu enamba ey'omukyere kiro 25 oba 10 zidiwe neba kiro 2 wabarakallahu fikum zakat eri oba ogifunye zakatu fitiri empeera kubanga yo yabiki bibatu bino bina sekakalangwa mufti waffe sebo zinagenda ne hadithi egamba akiganda naye nga kyekigambo ekituufu kusaidia barakallahu fikum zinagenda n'ebibatu bino ebina ebyani nze ebyomuntu agenda okuwa nze sirinda nti ate male kuleeta ebyakalangwa shaka waffe oba ebyattakaliri zinagenda na bino bina kasampibere bina tondetera mu bya kiro naye Ibn Baz rahimahullah ye yagamba nti takriban zibeeranga kiro 3 naye nze nagenda ne hadithi egamba mudda bina biki kale nabwe kityo bijibwako biri ebina eniya ebeerawo oluvannyuma ezisigadde kiro ezo ezibasigadde zibeera mpeera wa barakallahu fikum wajazakum allahu khayr سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سكا كلام تجد صلاه